Ampuliriza omulungi, leero nkwaniriza byansusso mu katabo kaffe Olugendo lw'obulamu n'ekitundu ekyokubiri eky'essuula eno ey'amakumi 25 amagombe gansakira obubudamu esembayo oba eggalawo akatabo kaffe kano. Empozi okukujjukizaako we twakoma mu kitundu ky'essuula eno ekyasooka, oluvannyuma lwa munnaffe okuzirika ng'abbira mu nnyanja, tulaba ng'ate addamu okwewulira mu bulamu nga wayise ebbanga era okwetegereza ng'ali mu basajja be yatutegeeza ebifuba be byali byabambaala. Tulaba ng'abuuza okumanya ekifo mwe yali n'engeri gye yali yakituuseemu era n'abaako byategeezebwa, wabula ng'amutegeeza munyiivu nga bwe baayombye. Era oluvannyuma lw'okuwulira ebigambo ebitanyuma bulungi okuva mu bo, tulaba nga yeemulugunyiza Mukama lwaki yali yamuleese eno. Enkeera olwo tulaba ng'asazeewo yeetabe n'abaali mu kukungubagira eyali afudde, era bwe twawunzikira ekitundu ekyo ng'omwogezi ayise omu ku baasembayo okubeera n'omugenzi ayogereko ku byasembayo, wabula ng'abantu batunuulira munnaffe keweerimidde ng'abamuvunaana okubattira omuntu waabwe. Ndowooza ojjukidde bulungi, kankusaba onzikirize nle wano wennyini nkwongereyo n'ekitundu ekyokubiri era ndowooza ekisembayo mu ssuula eno ey'amakumi 25 amagombe gansakira obubudamu. Oluvannyuma lw'ebirungi enkumi okwogerwa, eyali mu mitambo gy'omukolo gw'okuwerekera munnaffe yayita omu ku baali basembyeyo okwetaba n'omugenzi annyonnyole ku byasembayo. Nga bwe yali asabiddwa, yategeeza nti ennaku 2 emabega, obudde nga buwungeera, ye awamu n'omugenzi baayingira ennyanja okutega obutimba, wabula nti baali kye bajje batandike ebire ne biwamba eggulu ng'era bifaanana nkuba. Kino kyabajjukiza nga bwe baali balesse mukene waabwe ku lwaniko ate nga yali abulayo emisana ng'ebiri gyokka akalire ddala. Kale baateesa omu addeyo amwanule, omulala asigale ku kye baaliko, era nti mu kusooka kati omugenzi ye yali asazeewo addeyo okumwanula, wabula oluvannyuma ne bakyusaamu olw'ensonga ezitaali nnyingi. Era bw'atyo eyali atunyumiza bwe yasimbula okuva mu nnyanja n'akomawo ku lukalu, wabula nti nga n'emukene tannamumala wabweru, embuyaga ey'amaanyi yakunta n'ekuuliisa ebire ebyali byagala okuyiwa amazzi n'ebyongerayo ku mitala gy'ewala, era nti eyali akolera mu kupapa wano we yatoowolokokera n'atandika okuyoola nga yeetwala kuba yali akakasizza nga tekyatonnye. Kuno yayongerako nti obudde bwe bwawungeerera ddala yatandika okwebuuza munne kye yali akyakola mu nnyanja, anti okusinziira ku bbanga eryali liyise yageraageranya nga lyali limumala okukola kye yali amulesseeko n'okudda. Ng'eyali yeekengedde yagenda we baasibiranga amaato gaabwe alabe oba n'erya munne weeriri olwo emmeeme eryoke emutereere, wabula yagenda okutuukawo nti nga waliwo lirye lyokka lye yakomeddemu. Oluvannyuma nti yasalawo amulindeko eddakiika, wabula ng'obudde bwongera kukunira, bw'atyo
kwe kusaasaanya okweraliikirira kwe mu banne omwali n'abaamunenya okulwawo okwogera ensonga enkulu bw'etyo. Nti baayanguwa ne beesonseka obwato beesogga amazzi balabe ekyaliwo, wabula nti kyenkana baamala essaawa 6 nga mpaawo kye balabye, era nti ku luno mu nnyanja baavaayo buggo mpozi nga batandise okunafuwa olw'endowooza eteeberezeka. Nti ekiro ekyo kyennyini nga bakomyewo essaawa entono ezaali zibulayo obudde buke, zonna baazimala mu kiyongobero, era nti ye yeewulira ng'alwala kye yatuuma ekyebikiro, wabula banne ne bamukomako obutaddira ku kyatula nate kuba obubalagaze bw'amazima ago bwali tebugumiikirizika. Ekiro ekyo nti ng'oggyeko ennaku eyabalimu, baasula bawaŋŋana amagezi ku ngeri gye baali ab'okufeffettamu enkeera, era obudde olwali okunyiimuulamu ne baddayo okumaliriza gwe baali basuzizza. Ku luno nti baatabaala wanene kyenkana ne gye baali tebalina ssuubi ne batuukayo mu ngeri y'ekibuze bwe batakinoonyeza wamu. Wabula wadde ebbanga eddene lityo baalimala nga tebannafuna kibazaamu maanyi, naye nti amatono ge baalina baagakuuma obutafuna ndowooza ya kulekeraawo kuyigga. Naye nti baali banaatera okugguka ku ludda lw'ennyanja olulala, kibuyaga n'abayitirira oluvannyuma lw'okufuukuula ennyanja ebitalojjeka, era wano bwe baali bagenda okuwetera baddeyo nga tebamaleeko, naye oluvannyuma ne basalawo bagobe ku ludda gye baali boolekera bagire ng'obusungu bw'ennyanja babwewogomerako eyo, kuba mu kaseera ako ye waali wafuuse okumpi. Nti baayongeramu ku maanyi mu kukuba enkasi nga n'ebyokumagaamaga kyenkana babivuddeko, wabula nti omu ku bo yafaanana eyali awulidde okuleekaana, kwe kutegeeza banne, era bonna ne bakyuka okutunula gye yali abasongedde. Bwe yatuuka wano yayogera bw'ati: nga tumaze okulengera awanika omukono, ffenna twajjula essanyu nga bwe tupapa tutuuke we twali tugulabye, naye twagenda okutuuka mu kifo kyennyini nga tetumulaba. Olw'okuba amaaso gaffenna gaali gajjidde mu kifo kino, twakimanya ng'alina kuba nti abbidde, era mu bwangu ne mbuuka mu lyato ne neesonseka amazzi. Wabula ekyanneewuunyisa kwe kuzuula nga bali babiri, ng'era omu ku bo ye munnaffe, mpozi n'omukulu oyo akotekedde omutwe awo. Engeri gye yayogera ng'afundikira yankanga, kwe kuyimusa omutwe mu bwangu n'okuppakuka kw'entunnunsi ndabe oba ddala yali agamba nze. Naye amaaso okubanga agatandika okwetegereza nga kyenkana bonna baganjegese, ate kwe kupapangazze wansi. Naye nga nziramu okukutama neefaanaanyiriza eyali alabya mpenya, ate kye nnava nziramu okugayimusa kakase kye nnali neefaanaanyirizza. Era okugenda okwetegereza ng'omwogezi omukulu addamu okumpisa engalo. Amazima yalinga mbonereza okunnyimiriza ntambule nga njolekera gye yali mu kutunuulirwa abaali bankubye edda okutya. Mu bbula ly'ekyokukola nasojjolimba nga bwe mponyeggera njolekera, wabula nga n'ekimpononyeza sikitegeera, mpoza ensonyi n'obwebwazebwaze bye sirowooza nti bya nsonga okuwonyeza omuntu. Kuba olubiriizi mu kaseera kano nali sirwekwasa nnyo, nga neewaava ebinoso tewakyambalagala, kale bwe nkugamba nti nsonyi ezamponyeza nnyinza obutaba mukyamu. Bwe natuuka yandagira okusooka okulindirako ebbali, wabula ng'abakungubazi mbatunuulira nga
abankwatidde mu kituli. Mu kaseera katono bwe nasanga ayogera yali amaliriza, era olwali okwatula ekisembayo n'ensabirwa nsimbula akati munnange we yali akasimbye mbanyumize ebyali bo gye bataali. Nze yali yatidde okutunula abantu mu maaso, ate baali bangattiddeko ebbonereza eddala ery'okwogera gye bali. Wabula namala n'eŋŋuma kuba nakimanya nti ke kakisa kokka ke nalina okukyusa endowooza y'abo abaali bandowooleza okubattira munnaabwe. Nasooka kweyanjula nzaani nawa gye nali navudde. Olwo oluvannyuma ne ntandika okulombojja olugendo olwansisinkanya munnaabwe. Wabula essira nasinga kulissa ku ebyo bye nateebereza okuba nakuwaza bankolera ekisa, kuba ewatali bbo kungirira kisa eky'okuzzaako okuva wano kyali kyakumbeerera kizibu. Nayogerera ebbanga eriwera era nagenda okutuuka ku kinyusi ky'emboozi ng'abamu baatandise dda okuga kulukusa ku lwange. Nze ku bizibu bye nali mpiseemu amaziga nali sikyagalina, wabula bwe nalaba abakaaba ku lwange ne ngezaako mbafaanane okubalaga bwe nali nkyalina ennaku eyeetaaga obusaasizi. Era nalabwako nga nfaanana asiimuula amaziga mu maaso agaali amakalu ng'agava okwanikwa. Emboozi ekwatagana ku munnaabwe okugenda okugitandika ng'abasinga bannejjeerezza era okugifundikira kyenkana nga buli omu ayoya kumpa kafuba. Neebazibwa olw'okugezaako okutaasa obulamu bwa munnaabwe nga bwe nali nnyumizza, era eyali ku ntikko y'omukolo yantegeeza nti bwe tuva wano munoonyeeko abeeko byantegeeza. Mu kaseera kano nali mpulira nga atandise okutoolokoka nga n'okutya kyenkana kumpeddemu. Wabula abantu mu kusooka abantunuuliranga enkaliriza ng'abaagala okunkangavvula baali bakyuse okutandika okuwoomerera mu bwebwaze era nga gwe nkwatiriza nga ntunuulidde afuba nnyayanguwa atunuulira ekirala. Era olugero lw'olugendo lwange bwe lutyo ne lukyusa emmeeme y'abe nali mpita abatasoboka ne bansembeza. Okuziika omwagala w'abangi nga kuwedde, nanoonya eyali andagidde, era wadde nali njogedde bingi, wabula era waliwo bye yayongera okumbuuza nange ne simweganya, byonna ne mmuddamu. Engeri gye yali yategedde bwe saalina wandi wa kubudama yansuubiza obubuddamu, wabula n'abaako n'omutemwa gwansalira gwe nalina okusooka okuwa okufuulibwa ow'oku kizinga kyabwe. Naye wadde tezaali nsimbi nnyingi, wabula okusinziira ku ntambula zange nali sirina wadde ekuba ennyonyi. Yasalawo omutemwa n'agukyusa okuva mu nsimbi okuguzza mu mirimo, era nga nali wa kusomba mbaawo okuva mu kibira kye yannengeza ezaali ez'okukola amaato 3 olwo ndyoke ntuule era mbe nabo bulijjo. Omulimu guno nasooka kugunyooma, wabula gwantulugunya okuyitiriza, naye era oluvannyuma naguggusa ne mpeebwa akayumba ne ntandika okusula omwo. Ndowooleza ddala nti singa si kufa okwali kunneesoose sandisobodde kutuuka wano, kuba oba oliawo singa ennyanja yali tetabangusa okwagala okundya, osanga gye nali njolekera saali wa kufunayo kuyambibwa, kuba nali seekakasa nga waaliyo n'abantu. Kale bwe ŋŋamba nti kwali kufa okwansakira obubudamu, nnyinza obutaba mukyamu. Wadde nali nfunye ewaka ewajja, naye buli kaseera nalowoozanga ku by'emabega ne nakuwala naddala ku luddawa gye nali ndesse nnyinaze akamu bwe twali twasigala, ate oluusi ne nfunamu okuguma. Wabula ekyasinga okuwuumira mu matu gange byali bigambo ebyayogerwa omu bwe yali ngattibwa ewaffe
gye nnali nazaalibwa ewaali wayitibwa Maanyi ga Bazira, bwe yagamba nti wenna asimattuka wano okola ng'okuweolera eri omusaayi gwa banno oguyiiriddwa. Era bino byambeezaawo nga binnumiriza okutuukiriza mpaka bwe nneevaamu ne nkola kye nnali nteekeddwa. Ampuliriza omulungi, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde essuula yaffe ey'amakumi 25 amagombe gansakira obubudamu. Efundikidde akatabo kaffe Olugendo lw'obulamu. Bwetyo bwebadde. Kansuubire nti wenna eyatweyungako nga tutandika akatabo kaffe kano, kosa naawe atwegasseeko wakati mu lugendo, nti tekakuyisizza bubi. Kansuubire nti kabadde kanyuvu gy'oli era n'owaako n'ebyokuyiga by'ofuna okuva mu ko. Mpaka omulundi omulala bwe ŋŋenda okukomawo n'akatabo kaffe akalala, akatabo akookusatu kesandyagadde osubwe. Nze abadde nammwe mu katabo kano akakusomedde era eyakakuwandiikira nze Mayanja Simon. Mubeere bulungi, mweraba.